omuntu yenna ali e Uganda wano baganda bange mmwe omuntu ng'oli Uganda ng'oli musiraamu ng'okola obusiraamu bwo bwe kubeera ng'ogenda e Bulaaya gye walaga oba gy'oyagala okgenda nga kijja kukusuuza obusiraamu bwo n'omulimu bw'obadde okola nga bulungi nga nabwo togenda kusobola bukola naye nga bagenda kuwa sente mpitirivu asigadde e Uganda ku busente obwo obutono yasinga okubeera ewebbeeyi ogenda kukimanya laula an manna Allahu alaina la khasafa bina bw'olirabako bonno abaali mu nsi muno nga bagezaako okulongoosa ne bagenda mu nsi wo batasobola kulongooseza ne bafa nga bafiiridde ku mbeera etasanyusa Allah abantu bagenda okutegeera nti embeera gye nalimu gye nayitanga embi eyali ennungi abo baganda bange ab'e Dubai abalimu okutya Allah subhanahu wa ta'ala abasaasire era abongere okumutya naye ngenda bwogerako lwa nsonga bbiri esooka omuddu gwe nasanga ku airport nga nkomawo nva India okujjanjabibwa omulundi ogwokubiri ne musanga mu transit nga mmanyi nga ze simumanyi nga mmanyi naye nga nze simumanyi najja weetudde nambuuzaako nansaasira obulwadde nanga ti naye seeka tommanyi naye nze kumanyi nemugaa ti kiki nanga nti mu transit wano wondaba nzira Uganda nali nkolera South Africa nenjagala mpeeyo nzijjeko mu nsi muno gye mmanyi nti ya busiraamu nkolereko wano naye mmazeewo ewiiki ebbiri naye wannemye ekyannemesezaawo bintu bibiri ekisooka seeka n'ekirabu kyange kino kyolaba mu mirimu emyangu omwangu omuntu gy'asobola okufuna gyakubeera waitress mu buwoteeri naye tebaagalako wadde akooya bagamba nti obeera ddate ojjako olabika bubi n'ebirabu bino bisobola okugenda mu byokulya by'abantu n'ebyokunywa byabwe baagala biveeko sikisobola kangende waffe bwe naafuna omukisa oguddayo gye nali wali yaddeko e South Africa okusinga wano e Dubai owekitibwa Allah ajulire ku byenjogera naayogera ekigambo ekyokubiri yaga nti seeka wano tetusobola kupangisa omuntu okumusanga nga yeepangisiza ruumu yiye mwawangaalira oyo aba mugagga naye kyetukola tupangisa abavubuka 3, 5, 6 ne mupangisa omuzigo ne muteekamu deeka mugimanyi nazino ez'amasomero ne muteekamu deeka buli omu n'akontributinga ku deeka yaawo woosula kyekibeera ekibanja kyo naye seeka oba oli waggulu munno nanyini poloti eya wakati n'aleeta malaaya n'amukozesa ng'owulira bw'oli waggulu munno mu kipanja kyewu kya wakati la ilaha illallah bw'obagambako seeka nga bakugamba nti oyo akyalimu olw'e Kampala akyalimu olw'e Uganda lujja kumugwamu olwo obugezigezi laga nti abeereko nno nga mukazi we naye malaaya we ani malaaya we n'oyise ennaku 3 owa wansi n'aleeta omusiraamu nanga nti seeka ngenza okubibalamu nga sisobola kuwangaalira wano kaŋŋende e Kampala Allah bw'ali bampadde obusobozi obuddayo South Africa ate yaddeko kaŋŋende eyo nja kuddayo nafunye essimu ye mu wiiki eno ewedde nga ngamba nti seeka alhamdulillah Allah yanzizaayo ndi South Africa malakum naye ng'abo balese
basse bakyala baabwe Uganda naye nga bawangaala bwe batyo. Nasalu llah alafu walafiya. Thawabu llahi khairun liman amana wa amila saliha wala yulaqaha illa sabirun. Omu muganda wange ali Dubai nampereza kibuzo kati seeka ngenda kubeera wa mazima gy'oli kiramulwa kitya wano embeera gye tuwangaalirako okusobola okubeerawo tuwangaalira ku masturbation. alinamu ku imaani obwagazi abumala mu mbeera eyo. Seeka nkole ki? Kirimu ebyo ebikkirizibwa oba nedda? Omulala mbeera naye ku kyalo yatunda bodaboda ye nga ndaba najja nanneebuuzaako n'akomekereza ng'agenze. Bwe yatuuka eyo ne basooka bamuterekayo bamuterese, bwe bamugjayo omulimu gwe bamutwalako bamuteeka ku geeti ya Mwenge. Abubakari kiki? Salamu aleikum. Aleikum salamu. Seeka nina ekibuuzo. Omulimu gwe nafunye ndi ku sitowa ya Mwenge, ogwange gwakusayiningako nti bafulumiza ku leeti 8. Ogwange gwakusayiningako nti batutta 5. Ogwange gwakusayiningako nti tuleereerese etukudde ku leeti 3. Nkole ki Seeka? Namugamba nti illa ofuna omulimu omulala wa illa akomyewo wano yakola yasinga. Nkukakasa bwali ku kyalo olwalira avuga ka takisi. Simayire ebyo gyebiri. Najibullah ebyo gyebiri. Mwabawangaalako ne baganda bafaabo ezembeera unasun yaishuna hakadha. Naye ate ffe bwe tubalaba bangi tulowooza nti bwe bali obuki bwe bali obulungi. Allahumma okujjako abo Allah be yasaasiranga eyo gye muli naye ng'emirimu gye mukola gibasobozesa okusigala nga muli basiraamu awalan. Ekyokubiri gibasobozesa okusigala nga musinza Allah. Wa illa obulungi bwe mulowooza nti bulungi si bulungi. Mukkirize mbeere wa mazima gye muli okujjako oyo Allah gwe yateeka mu mbeera nga yasigala musiraamu ku busiraamu bwe. Ekyokubiri nga yasigala emirimu gy'akola gimutuusa mu maaso ga Allah ng'afunye empeera ng'ajja kuwona omuliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naye ne bwe babanga bakusasula $2 buli ssaawa, $3 buli ssaawa, ng'okola essaawa 5 mu lunaku n'ofuna $1,500 nga mu lunaku ofuna obukadde 7. Nkukakasa nti anta au anti fi khasaratin, muli mukufaafaganirwa illa man rahima Allah. Laula an manna Allahu alaina, abantu bajja kumanya nti kwali kusaasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Singa kwali kusaasira okwo la khasafa bina waika annahu la yuflihu alkafirun, waika annahu la yuflihu alkafirun. Dala abantu abali ku nsinga tebakkiriza Allah, they are not successful. Ne bw'obalaba nga beeyagala, they are not successful.